Mbalamusiza nnyo mwebale nnyo okujja wano amannya gange nze Hannah Karema Tumukunde Miss Uganda 2023-2024 era nga last week twagenda ewaka mu kyalo kye tuyita homecoming ne batwaniriza bulungi wabula twali tetugenze just for homecoming wabula twalinayo programs endala twakola fundraising for a school era ne tufunamu ssente ezigenda otandikirwako okuzimba ery'essomero twafuna oluguudo into my names ne tulonchinga ne n'omupiira mu kyalo ogwa Hannah Karema kati ogwo mupiira tugenda kuba tugusamba every year naye for now tugenda tandikira mu July gamba nti bw'oba ogenda maaso tewerabira gy'ova kati nze eyo gye nasomera gye ntandikidde waliyo primary naye tewali secondary school wabadde waliyo ettaka naye nga abaana basomera tebasomera mu classes tebalina bibiina kati engeri nti nze ndi advocate wa education era nga ebiseera ebisinga abaana babafumbiza lwakuba tebasoma oba bakoma mu primary ebyokusoma ne babivaako abazadde oluusi beekwasa nti abaana tebalina wakusomera oba amasomero gali wala kati nze nayagala tusookere ku ekyo ate oba osanga abazadde tebajja kuddamu gamba abaana tebalina wasomera ate oba ki abayizi kyenyinza okubakuutira nti bagende basome ebirungi biri mu maaso naffe twasookera mu kusoma ne tulyoka tutuuka ku bino bye tuliko bayinza okuba balina bye baagala nga bagamba njagala tuuka ku kino oba kino naye era osooka nakusoma n'ofuna amagezi then n'ogenda ku kirala ky'oddako era kati ekintu ekyo nga bw'okiraba nti omwana bw'afuna olubuto era aba abifunye wabula abazadde tubagamba nti abaana tebabaleetera okwekyabwa okugamba nti kikolimu okufuna